Baniriza ku channel yange. Leero recipe yaffe egenda kubeera ku bummonde n'amagi. Bino byokka bye tugenda okubeera nga tukozesa. Eno recipe within 15 minutes oba oli done. Osobola okubeera nga preparing for breakfast, for iftar starter, for brunch, for oba dinner nga toyagala kuba ng'olya bintu bingi. So funa obummonde obeere nga obusalaasalamu. Oluvannyuma funa pan gy'ogenda okubeera ng'okozesa ogattemu butter ejiiko emu. Oluvannyuma tandika okubeera nga muno ogattamu obummonde. Nakozesa tablespoon ya butter lwa nsonga butter ono ayamba okubeera nga browningsa ekintu bulungi nnyo n'okubeera nti addingamu extra flavour eyo. Then beera nga otandika okuba nga otabulamu. Oluvannyuma ddakiika 3 beera nga muno addingamu obutungulu bw'oba wasaaze bulungi nnyo. Osobola okukozesa akatungulu konna. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange tannaba kuba ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma beera nga muno osizoninga n'omunnyo. Ogende maaso okubeera nga otabulamu then beera nga addingamu ennyaanya. Nasoose ne mbeera nga addinzemu ennyaanya eyo eyasoose. Then oluvannyuma nalabye nga nandyetaaze ennyaanya zibeere nga nnyingiko ne mbeera nga addinzemu ennyaanya ey'okubiri. Kusaba obeere ng'onyiga kade, obeere ng'oturninga on notifications, obeere notified bwe mba mpostinze video empya. Buli w'onyiga kade nkusaba ogende maaso onyige ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna empya ze mba nakateekayo ozifuna. Oluvannyuma beera muno ng'osizoninga. Nakozesezza paprika, black pepper, then ogende maaso obeere nga otabulamu paka ng'ennyaanya zonna zisofteninze. Okozesa amazzi okusinziira ku bwetaavu buli lwe tubeera nga tufumba, okwewala okubeera nti by'ofumba bikusiriirako n'okubeera nti amazzi ago ga-providinga steam. Akuyamba okubeera nti nno vegetables z'oba ofumba zisobola okubeera nga zijja bulungi nga tezisiiridde. So osobola okulaba nti no at this rate ennyaanya already zigenda zonna zisofteninga. Twagala ng'ennyaanya ziri soft bulungi nnyo nga n'obummonde bwennyini okakwatako nga kayidde. Oluvannyuma beera nga kati addingamu amagi, creating a space obeere ng'oaddingamu amagi. Kisinziira ku bantu bameka opreparingira oba magi ameka gwe ge weetaaga. So osobola okubeera ng'oteekamu nga mweno pan amagi 4. Oluvannyuma teweerabira kubeera nga n'amagi nago ogagattako omunnyo then ne black pepper oba oyina. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tubikako kuno tufumbe okumala eddakiika 2 ku 3 then nga meal yo eri ready. Era naganishinze kuno ne oregano. Osobola okubeera ng'oteekako spring onions, coriander n'obeera nga osavinga breakfast yo oba iftar starter yo ng'otaddeko avok, cucumber ne any other vegetable of your choice gy'oba weetaaga. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Like my other content, my other videos, check them out and let me know what you think about them in the comment section. Until next time, please don't forget to like, share and subscribe.